Yes. Agaba Francis is my name. Natekubuzaako gyebale gyonna. Tutuusaako engalo. It's a Friday. Webale natekubanga gy'oli. Nkwagala nnyo eyekumya ku mikutu gyaffe Nairo Vibes Media. Dr. Love, Agaba Francis Page, n'endala zonna. Mbagala nnyo mwebale natekubanga gy'emuli. Nga mugezaako okubanga mutwala mu maaso byonna byonna bye mugezaako okukola. Abasiraamu ababadde mu juma, I think bakyaliyo, mwebale nate kubanga mujumbira okusinzako omutonzi. The only thing we have is to praise and worship God. Tewali kya kyetuyinza kumuwa kubanga atuwa bingi, atuwa obulamu, atuwa abaana, atuwa ebyokulya, atuwa emmere. It's very grateful, it's very important ng'okyali mulamu. Obulamu bukuume nga bwa bbeeyi, teri kintu kyonna kisinga bulamu. Ebintu byonna bya mugaso ng'olina obulamu. Tewetaaga kubanga olumizibwa, tewetaaga buli muntu aba musanyufu nga talina kimuluma. Abalungi abandaba abafubuka abali eyo, it's quite good okubeera nga tusharingako ebintu ebimu. Nenkujukiza nti gwe atakakasa bulamu bwo, genda nate obenga wekebeza. Genda wekebeza akawuka kaleeta siriimu. HIV is real, achariyo. HIV is real, achariyo. Yuzo kuwa butabera HIV yeka, but also other STDs. Waliyo kabotongo, ne wabera yo candida, ne wabera yo enziku, ne wa... So, genda omanye obulamu nga bwe buyimiridde, osobola okwetekatekera. Buli lw'otandika eddagala nga bukyali, kikuyamba okusigala n'amaanyi, ate n'okukushinga ebiseera byo eby'omu maaso. So, mikwano gyange abalungi, buvunaanyizibwa kya buvunaanyizibwa omuntu okugenda ne weekebeza n'omanya yo sero status, n'omanya obulamu bwo nga bwe bukoze eki, nga bwe buyimiridde. Buli muntu asobola okulwala akawuka akaleeta siriimu singa oba teweewaze ebyo gye kayitira. Naye ng'okusingira ddala kayitira ku mwami n'omukyala okwegatta. Buli weegatta n'omwami oba omukyala neyegatta n'omwami, omwami neyegatta n'omukyala mu bikolwa eby'omukwano, omuntu osobola okufuna akawuka ka siriimu. So buli muntu abeera kandidate okufuna akawuka akaleeta siriimu. Mikwano mugende mwekebeze obulamu kya bbeeyi. Si HIV yekka, waliwo n'ebintu ebirala. Manya body mass index y'obuzito bwo, omutima gwo gukuba bulungi, osobole okubanga osobola okutambula n'okupulaningira obulamu bwo mu bulungi. Because ebiseera ebisinga tugenda mu malwaliro ne twesanga nga oba kusanzeemu obulwadde naye ate nga butuuse ku level nti busajuse. Nga abasawo oluusi nga tebakyasobola kukola ky'amaanyi. Naye bw'oba ng'oze okola body check-ups zo n'omanya nti wano wendi, wano kati ndi mulamu, wano nti oluusi n'abasawo kibanguyira because obeera ne record ey'obulamu bwo. So obulamu tubukuume nga kya bbeeyi, tewali kintu kyenkana bulamu. Ebintu byonna bya mugaso nga tulina obulamu. Eyo mpitiddeyo kubanga bitukwatako ya nsonga ya bulamu, ate nga fena twetaaga okubeera abalamu. Abalungi abandaba n'abafubuka abatera okubeera ku zi platforms, tulina ebintu bingi ebigenda mu maaso ebitambula nga nate bitukosereza ddala, bikosa obulamu bwaffe 100%. Oyinza obutakikkiriza naye the reality remains nti ebintu ebimu bikosa obulamu bwaffe. So bwe tutabyogerako osanga nti ate tusobola okusigala nga tuli victims, tusobola okusigala nga tetweyagala bulungi. Abalungi abandaba, these are social, political and economic issues nti ebyo bikosezza ddala obulamu bwaffe. Bw'otakosebwa economically, osobola okukosebwa socially, osobola okukosebwa politically. So mikwano gyange abalungi nti sometimes we need to be concerned about these issues. Twetaaga okubeera concerned ku bintu ebimu ebigenda mu maaso. Last time I was talking about this year. Guno omwaka guli busy naye saagala gubeere busy ku side ya gavumenti yokka, nti gavumenti egenda kweya ne activities nyingi. No, njagala naawe ng'omuntu kulevo yo ey'omuntu, naawe kenyini okoleki, naawe kenyini obeere busy. Weeteekateeke omanye exactly ekyokukola and at what time. So nti as the government is busy, naawe beera busy. Gwe what extent are you trying to make sure nti naawe oyina shedule eyo ekuzingiramu ekufuula busy?
obulamu bwa bei naato obulamu osobola okuplaningira. You can plan for your own life. So saagala nti kusaide eri eya government babeerenga bali busy bali mu election zibino primaries za NRM biki, but at a personal level we oli busy kwenkana ki. So ladies and gentlemen, kuleme kusigalira mabega na kulowooza nti abantu bagenda kutukolera ebyamaanyi ffe nga tetwefuddeeko. Let's mind about our souls. Twefeeko nga ffe ng'abantu, then our life ejja kuba ng'etambula bulungi. Bintu bingi bigenda kubeerawo, bintu bingi bikyabeerawo, because ensi tekomalwa leero ate tegenda kukoma after 1 year. Life has to continue. Naye otekeddetekedde otya obulamu? So nti nga abantu government nga bwegezaako okubeera busy, naawe beera busy mu bintu ebibyo ebikwatako, ebintu ebyo ebitambuza obulamu. Nti it's high time nti olwaleero abantu babadde mu machachezi, abalala nga basaba, abalala nga planninga, other people have planned gye bagenda okufulfiringa mu 2020, naye gwe kiki ky'oplaninze, kiki ky'oyagala okwachievinga. Nti last year eyinza okuba nga teyatambudde bulungi, naye tekitegeeza nti guno omwezi gugenda kubeera nagwo mubi. So biyinza okuba nga tebyabadde birungi, naye ate nga wano bisobola okubeera ki? Okubeera obulungi. Yali ya planning okufumbirwa last year n'otafumbirwa, this year osobola okufumbirwa. Bw'oba waliwa planning okufuna omukyala last year olwale n'otamufuna, this year osobola okukola ki? Okumufuna. Noonyereza ku ekyo kyennyini ekyakulemesa, ekyakuchallenginga, ng'ekyakuleetera obuzibu, then okyavoidinge, osobole n'okunoonya solution, onoonya amaanyi, wecheekinge, weekoleko SWOT analysis, kye nakugamba nti strength, weakness, opportunity ne threats, then okole analysis ku bulamu bwo, ebintu biba bisobola okukola ki? Bisobola okutambula. Gwe wenna ng'obadde mu lutalo lw'okunoonya emirimu, towummula. This is January, damu okebere mawulire olabe emirimu gye baananze, ogende okole ki? Ogende onoonye omulimu. So that obulamu osobola okubukeepinga nga buli bulungi, nga buli ku standard y'abantu abalala. Waliwo obulamu bwe weegomba, waliwo abantu be weegomba, naye abantu abo nabo bastruggolingako nga gwe. Waliwo omuntu gwe weegomba naye nga naye yaliko ku street nga gwe, nga bw'oli kati. Nga naye ng'olina be weegomba nga gwe wakamalako omwaka gumu ku street, naye nga gwe weegomba yali ku street okumala emyaka etaano. So my dear friend, togwamu maanyi. It's high time to go ahead, to push ahead. N'ogamba no, kati ngenda ku bwedriwere mbanga nali nkola nga buli mwezi nali submittinga 2 applications, kati buli wiiki ngenda ku makinga sure nti nfuna ofiisi gye nteeka ku application, gye nteekamu application. Tokoowa kunoonya mirimu, tokoowa kunoonya opportunities, tokoowa kunoonya mikisa. Nti gw'olwaleero ebintu nga bwebadde tebitambula bulungi, maybe emikwano gyo tegibadde mirungi, maybe waliwo ebibadde tebiri birungi, manya emikwano gy'obadde otambula najo, then look for other friends abalina opportunities ez'enjawulo. Naye weesanga nti ebiseera ebisinga twekuumira mu bantu betuli ku levels ezimu, tolina mulimu ate ne weekuuma n'abantu abatalina mirimu. Kitegeeza nti tewali asobola kuyamba munne. N'osanga nga oli mu gurupu, for example oli singo tolina mukyala ate ne weekuumira mu gurupu y'abantu abatalina bakyala. So nze nandigambye nti bw'oba ng'oli singo ng'ate owulira weetaaga okufumbirwa oba okufumba, then make sure nti you relate with people abalina abakyala, you relate with people abalina abaami, so that you get that experience, you feel that environment. Ne business bwezityo, if you don't have a business, then move with people abalina ki? Abalina business. Kikuyambe okumanya nti omuntu ali mu business abehavinga atya, omuntu afunyeko ku sente n'azinvestinga azifollowing atya. All those things are important as we are in this year 2019. Oluusi tubeera wano ku social media ne tutafuna bantu batugamba bintu ebyo, naye ate ng'ebintu ebyo byetaagisa, twetaaga okubimanya, twetaaga okubitegeera, because byebitambulirako obulamu. Nti ebi abantu abamu our life has become hard, not because it should be hard, no. Obulamu tebulina kukaluba buli kaseera, naye weesanga ng'oluusi nawe kennyini nga weeteeka mu kifo w'otalina kubeera, otambula n'abantu b'otalina kutambula nabo, oluleetinga n'abantu b'otalina kululeetinga nabo, ne weesanga ng'emikisa gyo gyonna gijja ne gikusanga w'otali, gijja nga bakusuubira nti oli wano ate n'otabeerawo, gijja nga giyina abantu be giyina okuyitiramu naye ng'abantu abo tobakisesinga, abantu abandikuyambye obeegobako, n'osigaza abantu abo abagamba our man abaliwo okuexploitinga nga tebalina kyanjawulo kye bakola ki, kye bakwongerako. Abalungi abandaba nti you have to be selective
kubantu chibo okolegana nabo bantu chibo otambula nabo bantu chibo obera nabo it's very important because most of the opportunities zitambulira muchi zitambulira mu bantu so tuleme ku kwesosola nti omuntu n'omutya n'ogamba naye mwami gunda ina sente yazifuna atya n'otyo okumutuukirira n'otyo okumubefriendinga n'otyo okufunayo obudde okwassociatinga n'abantu abakusingako abalungi abandaba sometimes obulamu obutuganya not because nti wandibadde bufailinga because life is all about networking. Are you in business? You need a network. But bantu chibo ina mu network. Are they of value or baba ku exploiting? Sandi agade guno omwaka. Oberene exploiters, oberene pests, ngabo bantu baliwo ku defending ako. They are there to depend on you. Gwe akola kino, gwe akola kino, they exploit you toina cho bafunamu. Gwe gaba magezi te baina che bakongerako. Gwe ziba sente te baina opportunity che bakongerako. Gwe kuba gwe gama ne wesanga nga they are exploiters. Ngabantu baliwo ku exploiting abulikasera. No, shift from people who are exploiting you and move to people abagenda okuweleza ebirowoozo, abagenda okuzibula amaaso, abagenda okuyimusa obeero wenjawulo. Mukwano gwange andaba nti gwe osobola okuba ngolowooza nti maybe wekwasa because of the weakness you have. Oyinza ogamba tewasoma, oyinza ogamba nti tolina capital, oyinza ogamba nti ova mu family enjavu, but all those things si bya mugaso wabula it's upon okwezuula ne wetegeera n'omanya nti no nina kutambula ne gundi nina kubehavinga bwe nti nina kubeera wano n'obudde ne lifestyle yaffe gye tubehavinga nti obudde bwe obusinga obumalira side ki ebyo ebintu byonna bibeera ki bibeera important. Time is very crucial. Where do you spend most of your time? Others spend time mu bintu ebitali productive. The more you spend your time mu bintu ebitali productive era you don't get anything at the end of the day because earning is all about time. Nti okifunye mu budde bwenkanaki oyinza okukola targeti naye ne wesanga targeti gye wakola omwaka ogumu ng'egenza ate mu myaka ebiri. It means nti obudde bw'omwaka ogumu buba bulidde omwaka omulala. Jukira tukula emibiri ginafuwa olwasobola okuba ng'oli w'amaanyi naye bugenda okukyanga amaanyi tokyagayina osobola okuba ng'olwaleero olabika bulungi naye it will come nga tokyali bulungi. Waliwo emirimu ng'okugikola olina kunyirira ngo you have to be active nga tojja genda mu restaurant y'omuntu osaba omulimu because in a restaurant they need people abalabikako obulungi. In a restaurant you must be cute like on media. If it is working on media you must be beautiful. So time will come nga tochali osobola kutunda nga tele company esobola okuweereza omulimu. So time is very important kubanga tukaddiwa amaanyi gakendeera buya mukwano. So if 2020 failed, 2020 webanga eganye tejja tebina gana paka tebina kuku kusigaranga biganye. No, there can be a difference. Osobola okukola difference, osobola okuleeta ekyamaanyi, so okuteekawo ekyalo, so okuchenjinga ku by'obadde okola before, then n'okola ebyamaanyi ebisingako ku by'obadde okola bulijjo. Mikwano gyange abandaba nti tuleme kwekwasanga buli kaseera abantu ne weekwasa n'ogamba nze ndi bwenti olw'okuba bazadde bange baafa, nze ndi bwenti olw'okuba saasoma, nze ndi bwenti olw'okuba saafuna ntandikwa, nze ndi bwenti olw'okuba siina mikwano migagga. No, okwekwasa buli kaseera n'okunenya abantu abatwetoolodde it's a weakness. You should not blame people. You should not blame community mwova because of your failure. No, totonenya abantu. It's also a weakness because we often ekintu kyewekwasa kyo kyennyini kifuuka pulling factor nti bw'obanga oli mwavu ekintu kyewekwasa ojja kusigala mu compromise nga weekwasa ogamba anyway maybe olw'okuba nze siva mu ruling family, olw'okuba siva mu first family, n'osigala mu mbeera ey'okulamentinga, n'osigala mu mbeera ey'okwekwasa nga bwe weeyongera okubeera obubi. So tuleme kunenya abantu, tuleme kwekwasa, tuleme kufuna bintu bye tweta the things we attach to ourselves ne tubyatachinga ku bulamu bwaffe ne bifuuka eŋŋombo nti tewestaga kwesembereza kintu kyonna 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 ekigenda okusiigako embeera embi. Mikwano gyange abandaba, life is all about what you make it. Some of the people we admire olwaleero si be babadde obulungi ennyo, si be bava mu families ennungi, si be babadde n'entandikwa ey'amaanyi, si be bava mu strong foundations.
wabula bezula mwechintu chimune bagamba nti abalabwe ababikola nafe tusobola okola ki tusobola okubikola. If other people have done it, you can also do it, you can make it. Just nonya buba atandika batya basobola batya, because this world is very competitive. Nti mweno ensi erimu competition, how do other people manage? Very important. Kasoma nyecho, nti abalaboba managinga batia, then over mumbera, ayo compromising. I can tell you, you are even more than other people. You are better than other people. Gwenzo kubanga wagenda muko kusomero. Nate wale wabata agenda kusomero. Ngana hithi ya successful. They have managed okole vintevi ya manji. Gwenzo kubanga ogamba nti te bazaddebo bafa. Na hata tilisto inovulamu ate wafuna ako munta kwa lachim. Akuwa kwa cha akuwa nga usobro kutandika. Oyinza okugamba nti toina kapito na hata atlisto ina kutaka. Omulata ina taka na hata ya sobro kutandika. So nti webulicho alohoza nti olibu vi. Ato sobro kusanga. Ngo olibu nji okusinga abantu banji abakolezechi. Abakweto denenga mwabo bosinga. Bosingo kubea noburu nji. Nga abamu bafune bata andika and they are now well off. Starting is all about the spirit. Succeeding is the feeling. If you feel in your heart ntogenda kusucceedinga, you will succeed. I wouldn't like somebody nti gwe oina option B. Having option B means that you know yourself ndo chimanyi bulungi togenda kufailinga. That's why people said option B. It is not proper omuntu okubeya ne option B. Omuntu ajja kungamba naye ateka akati nkoze duka lwakisibera koneka side business. Yes, nti tweta go kuva mu mbera eyo kola obukozi wabula nokola ekintu n'omutima gwo gwonna n'ogamba kino nja kukikola kama mbaya ni mbaya, automatically you will succeed. By the moment you think of, let's say, okutandika esomero ate n'ogamba kakati yes okutandika esomero kirungi naye ate neetaaga n'okulima yo kasooli, I tell you will have divided your efforts into two. Oja kudividinga amaanyi go emirundi ebiri weesange ng'omuntu eyamudibadde succeedinga kusomero ate mu kasooli tosucceedinze ne kusomero tokoze eki tosucceedinze. People batambula nga bagamba option B. Option B is a sign of failure. Option B means nti chota andika tochesiga togenda kusucceedinga. Nti oinamu omutima ogutali mmalirivu ogamba nti wano bisobola okola ki? Bisobola okugana. Sharing akantu kano ne munasobola okafunako. Nti bw'oba otandika ekintu kitandike ng'omaliridde, kitandike n'amaanyi go gonna ng'ogamba kino kyengenda okufiirako, okikoleko research amala, okyetoolole, okisome, okitegeere. Naye option B nze ku lwange ngamba nti eyo is a sign of weakness, is a sign of failing, is a sign of okulemererwa. Nkasoteka alternative automatically munda mugwe oba maze okola ki oba maze okulemererwa. Saagala mu mwaka guno obere kwabo abagenda okola ki abagenda okulemererwa. You people, we can make it. We are blessed that Uganda anadala abafa munsi eye Uganda nti tufuna enkuba nga tofunye nga togenze mu irrigation, tuine taka eriteta gachijimusa, tuine ebintu bingi, resources, everything. Abali mu business, everything is still virgin. Nti buli chokola you will get people. You can imagine tuli million makumi ana mu Uganda naye hata abantu abali mu production they are not even 5 million. Can you imagine? They are not even 5 million abantu abali mu production. Chitegeza nti the few people be bali mu production then around nga 35 million bona bali wo depending ku bano. Nja kuweleza ku kintu kyemisoro, nja kwesanga nti less than 2 million people mu Uganda be bayina tin numbers era be basobola okusasula musoro mu URA. Naye the rest of people batambulira ku nguudo naye tebasobola okusasula musoro gusobola kukola nguudo. So you can imagine 38 million okubanga ba dependinga ku musoro gw'abantu aba million ebiri. The business community mu Uganda bantu batono, abantu abali mu kukola nga bakola ebintu ebikwatikako bantu batono mu Uganda. Naye wesanga nti aba batono abasobola okukola ate basobola okufeedinga bano ate nga bangi. So at least if singa tufuna nga 30% eya population yaffe ng'eri mu production, awo yizo gamba nti competition ejja kubeera hayi. Naye abantu abali mu production batono, njagala osooke weebuuze abantu bameka matawuni ameka ge tuina ng'abantu abali mu tawuni bafuna emmere okuva mu nnimiro yaabwe. Ujja kwesanga nti when it comes to agriculture
bantu batono nyo abali mu agriculture atenga abalina okulya mu Uganda banji so kitegeeza nti there is a gap we waloza nti wali opportunity there is an opportunity bintu binji that's why nti tewali kidiba but everything you bring on market mu Uganda kitambula because population eyetaaga eri so high so it's all about us okumanya kisha shino okora at this moment wawo yino okwenyiga ne wefunza ne bagamba ta ono ye yafuna akasente kakatono tono na concentratinga akola kino because population yafe eri so high and the high the population it means in the market eri available because abantu where there is people there is consumption and consumption does not mean only food oja kwetaga people baina okwambala people baina okuchakala people baina so ebyo byonna bitwa opportunities tufengaba na Uganda tuina obusobozi okubera successful singa wezula wandi baddewo nansonga lwaki nti abantu bwe bamala okusoma batambula ku street singa bakola ki nga banoonya emirimu because ebintu ebimu ebi adding value ku bulamu bw'abantu it's not these services but it's all about production services ngamba chiriwa think of teachers think of abantu ngaba some ngaba doctors think of abantu ngaba no ba accountants abo batugasa kitono naye ate abantu abagasa ekinene gye bali eyo abakola ebintu ebikwatikako nti somebody atunga ngato somebody atunga engoye somebody alima emmere nti ebyo ebintu biri hands on nti ebyo ebintu bigasa obulamu bw'abantu directly so batono bosanga mu field day wabula okujjako nti ffe tuyina kiki tweyingizaamu nti nina okukola omulimu ate nensigala nga nkola ki nga ntukula however going into production does not mean nti ojja kubeera ddate it's all about okumanya nti ekintu kyokola okikolera ku level ki nti oyina ekirooto yesu osobola okutandikira mu mbeera embi but in the 5 years ogenda kubeera wa ebyo byonna oyina okubirowoozaako ng'ogenda kutandika I can tell you Uganda is still virgin for business if you don't know move around furumako mu town e Kampala ogendeko mu suburbs za town ogendeko mu byalo you will see opportunities oja kulaba ebintu omuntu byasobola okukola ne wavaamu sente ate nga toyina competition I tell you mu Uganda business community teri competition wakwant competition entono gyolabako ogiraba wano mu town nti oli atadde wano edduka nono naateekako no abo baba tebamanyi ki kyakola baba tebamanyi where to focus but when it comes to production tuina ebintu bingi you can imagine those Uganda tuina brands meka eza beverages bine byokunywa I remember Kazile we yaja mu market na beating buli omu atenga nebyokunywa bye byali bikawo ne abantu babyagala because bamanyi tichi nti dagala taina ene competitor I think there is one competitor ya mujako but still he is leading abakola amazi they are doing a lot of business yes as a business is amanyi ne atena kuleve yomuntu wa bulijjo there are small things you can do when omuntu aina milioni biri nga aina milioni satu nga aina milioni emu nga aina emitwalo atano nga alista akana jo nga tamanyi kyaki kyakukola naye ate nga waliyo oli aina store omudaala nga atunga lugabire naye nga tekyetaagisa na capital wa mitwalo atano naye nga oyinza okukirabanga ekitali kya mugaso naye bw'ogenda okubuuza omwami oyo omusajja oyo ali ku mudaala ogwo nga gabirese azikola bulungi zitangira azikola bulungi ajja kubuulira income gy'afuna nga tosobola kukola ki kukikiriza but because ntigulabika ng'omulimu ogwa wansi somebody thinks nti ogwo omulimu gw'abanaku somebody thinks nti ogwo omulimu tegulimu sente and you yearn for things by'olowooza nti birimu sente naye kino notakola ki notakitunuulira omuntu anagagawala as thinking about the consumers than thinking about serving people as far as services are concerned because when you think about consumers okola ebintu ebi satisfying needs za bachi za ba consumers wesanga nga consumers are your bosses
echo oba okola ki oba okibeating oba okitegeera muli so kikuwa amaanyi buli kaseera okweyongeramu value n'okwewa amaanyi n'okulabika nti osobola okkakasa bano b'okola ki b'oweereza so si kubeera wano my boss your boss is just one nga nd asobola okusala n'akola ki n'akugoba naye bakasitoma bakugoba nga by'okola si bya mutindo naye bw'oba okola ebintu eby'omutindo bakasitomas tebasobola kukola ki tebasobola kugoba. Let me tell you, ladies and gentlemen, if we realize ourselves, singa twezula, netumanya exactly ground yafe, netumanya abantu bafe bye betaaga, netudda ku grassroots, netudda ku drawing board, nomanya nti mu locality yange, kyalo kyange jenva, biki ebisinga okutambula, you concentrate there, tetusobola kukaaba. Naye mindset etugamba, nti omuntu bw'ofunamu obusente obutonotono, you have to run to town. Yes, towns are good, abagamba mu towns mulimu opportunities, but what are you selling in a town? Do you have ideas that you are selling in town? Or ogenze n'obusente bwo bw'ojje mu kyalo n'ogenda osentaringe mu town? All production mu nsi zonna ebintu eby'amaanyi ebintu ebivaamu sente byonna babikolera up countries. Jojo okusanga amafaamu amanene, jojo okusanga ebintu eby'amaanyi ebiyamba community. In a town there is competition. In a town, mutawuni cost of living is very high. Osobola okufuna omutwalo ng'oli mu town, gwonna n'ogusipendinga nekwaki negugwawo. Naye omutwalo gw'ofuna ng'oli mu kyalo, ospendingako katono, n'osanga 80% yonna osobola okukolaki. So kitegeeza nti cost of living mu byalo eri very little. Ne leba mu byalo eri very labor is possible. Teri expensive. Naye mu town omuntu gw'ogenda okuwa omulimu ogumuwera ku level ya town. This is a person asula mu masanyalaze, ye person ayagala okugolera buli kaseera. So kitegeeza nti behaviors ne experiences ze okuzimaintaininga you pay highly. But in a village ne bw'oba ng'onoonya abakozi abanaakukolera they are at that level. Tebeetaaga masanyalaze, tebeetaaga amazzi gali mu fridge, tebeetaaga nti obulamu buli awo. So which means nti if you identify an opportunity mu up country it is better than okulowooza nti you are going to concentrate mu urban centers. Urban centers are okay but they are good when you have something to sell. When bwobango ina amajigo nga manji n'ogatwala mu kibuga then you will have got income from kibuga. That one is very important. If you go in urban centers ngo ina kyotunda yo that one is great. But if you shift from the village awatali competition n'ogenda mu kibuga awali competition then oba oina kyokola ki kyeweekola ekitali kiki ekitali kituufu. Yes, omuntu omulala ajja ku ajuinga with me agambe nti emikisa mingi giri mu town. But are you capable? Oli ku bantu abo abaetaaga emikisa egyo egya town? Osobola competing equally ne mu town. So I don't see nti complete town zimbi. Towns are good because they are collection centers nti zireeta buli muntu. But after all those people are gathered, do you have something you can sell them? Because bo bajja kubeera nga bayina sente. In town, it is all about spending. But bw'obateze kiki kyogezaako okubatega? Do you have a service? Do you have goods you give those people abali mu town? Mikwano gyange abandaba, let's twelowoozeeko, tuleme kwelowoozaako nga gurupu, wabula welowoozeeko ng'omuntu gy'ova, ky'oli ne ky'oyagala okubeera. Kye kigenda okudefininga obulamu bwo. Group will not take in heaven. Think about yourself gwe nga gwe, olabe emyaka gy'oyina, weegeraageranye n'abantu abalina emyaka egyo, bo baali bakola ki at that time. Then olabe, are you oli progressinga oba oli kudda mabega? We evaluating omanye biki by'olina okuleka n'ebyolina okola, omanye eby'omugaso n'ebitali bya mugaso at the moment. Tusobola okola eby'amaanyi, tusobola okola eby'enjawulo, tusobola okola ebisukulumye bye tulowooza provided singa tumanya biki bye tulina okuleka n'ebye tulina okola obulungi. Some of you have got talents. It's good omuntu okola ekintu kyategeera obulungi ate bw'obeera ne talenti n'ogatako n'obwagazi bw'eyo talenti n'ogirinovatinga n'ogikuza it will be good. There are some people who are talented mu kusomesa nga singa aba atandise essomero tesobola kufeiringa. What can you do best in 2020? Kiki ky'omanye tuleme kulipira bintu. Okuze wamwe muli balunzi ente gye ziri mu kifo ky'okola value addition ku mata ate gw'ogenda kupanga dduuka bijja kukulema bijja kukuba
Because weta gemi ya kangee satu okumanya business ya duke etambule etia. Weta gemi ya kangee satu okumanya business ya hardware etambule etia. So which means at all level, uja kusasua school fees. Let's do things we know better. Tukolee bintu getu singa okutegeera. As we run other things, nti kino bw'omala okukikola bulungi ne kisucceeding, then you can think of another venture than dropping into something chotamanyi ate n'okiteekamu amaanyi mangi. We have always seen bana abaana babeera ku byeyo n'akomawo ne sente nyingi n'aziteeka mu business in 7 months ne ziba nga ziweddewo. Why? Yaziteeka mu business gyatategeera. Tuve mu bintu by'okututegeerera. Omuntu n'ajja n'agamba nti wategeredi ye okusuubula obumonde kwe kufuna. Omanyi tugende ekabale tutike emmotoka tukireeta e Kampala. But is it in your feeling? Waliochikozeko wadondabyeko abakikola? Because oja kubuleta bukuvundeko sente zona zikolechi zife. One, toina ba customer bankalakalira, toina bantu bakumanyi mweyo area. So nti tuleve mu bintu by'abantu okutegeera ebiseera ebisinga kasomu twego gwazika abalala ne bakutegeerera toyinza butatomera, toyinza butakaba. All people who are crying akomekereza akugamba nti gundi ye yantomeza. Think about something. Gwenga gwe ofune passion okuva munda mugwe okiro okikole kwa research osegera muganda wange awo ja kusucceedinga oja kufuna ekyamaanyi oja kufuna ekyenjawulo. But this mentality eyokugenda ku TV n'olaba omuntu alunda embizi n'ogamba nange nkyangenda kulunda embizi olw'okuba inawo obusente obutono oja kuzireeta omusujja guzikoleki guzite kubanga tomanyi exactly engeri ki gye bahandolinga project eyo. You need to learn. Let's not avoid learning all the time. Tuleme ku avoidinga kuyiga. Okuyiga kuli crucial mu bulamu obwa bulijjo. Okuyiga tosobola kubuuka. You cannot avoid learning. Learning is a day by day process because jokomo okula jokomo ku experiencing embeera ez'enjawulo ate ne community yaffe ekola ki ekyuka. Let's commit ourselves to identifying new ideas every day, to identifying new skills every day. Kijja kutuyamba in 2020 biyinza okubanga 2019 byaganye but tebija gana all the time, tebisobola gana all the time. If other people have made it, why not you? Ababikoze tebakolebwa mayinja, bazalibwa bakazi ngabwe wakola ki ngabwe wazalibwa. This gospel yeno eyokwekulakulanya abasinga tebakola ki tebajagala. When you tell somebody ajagamba gwokozeewo ki gwe oyinza okubako nekyotulaga, and that one is also a weakness. You focus on people than focusing on yourself. Can you focus on yourself for one day? Also, kwe concentrating kwa at least olunaku lumu n'ogamba but what am I supposed to do? Sit down one day. Weerowoozeeko ng'omuntu bw'oli mu kisenge kyo ng'ogalamidde ku buliri ogambe what should I do? Nkoze kino n'ekigaana ne nkola kino n'ekigaana ne nkola kino, what do I supposed to do? Oja kufuna answer, then answers ezo ze evaluating ugambe dadala ntufu. Move around. Kankubulire when you move around bw'otambula mu community yaffe bw'oweteekamu sente n'ogenda side zeerira, n'ogenda side zeekoboko, n'ogenda side za ntungamo, n'ogenda side za Kabera Maido, side zeetororo, oja kulaba abantu nga bakola ebintu eby'enjawulo. You will have boosted your head. Naye obuzibu bwetulina nti omuntu bakuzaalira kabale n'owase kabale n'ofumbirwa ekabale n'obeerawo nga kabale yokka gy'omanyi. Oli Kampala, Kampala gy'olaba gy'ozuukirako gy'otegeera yokka, toyagala birala kutoyagala kumanya birala ebirala ebifa ebweru wa Kampala. Let's move, let's try to move. Gendako ku myalo, laba abantu business bakolerako ku myalo. Gendako kakonde ku majani, olabe activities ezikolebwa ku majani. Gendako kwaba balina ebibira, olabe activities ezikolebwa mu bibira. Ogazalinge information. Gendako ku balina amaduuka amanene, olabe abavendi nga bakola batya. So by the end of the day, olw'okuba otambudde, you will come up with an idea. Ojja kufuna ekirowoozo, ozimbe ekirowoozo ekyo. Naye tutuula mu kifo kimu, ne tubeera ku TV, ne tubeera ku firimu, nti by'olabe mu firimu n'oyagala okole eby'omu firimu. Ne weerabira nti eyakola firimu yawandiika lugero. So you follow a story. Naye story gy'otamanyi ekomekereza etya, n'otamanya intention yoyo yawandiika story yali etya.
notamente omuntu ekine kyalese ku TV yakitandika atya. I have one person gwe manyari prominent musawo mulungi yasomesanga ebintu by'obulimi bulungi naye nga farms kwasomeseza zabalaizi a very good veterinary doctor, but if he's to teach you we've got other people's farms na kusomesa. But for you, when you look at that farm, not a veterinary doctor nga yabisomesa n'ogamba nange nina okusooka okubeera veterinary doctor then mbeere n'ensolo ennungi. No, it's not all about that. Na yecho chitwala bwetyo lokuba nti kyolabye kuki, kyolabye ku TV. The things we see on a TV are very different, because a chip shabaleta ku TV bakireta nga kiri refined, nga kiri mu mbeere sikiriza omuntu, nga kiri mu mbeere yegombesa, na ye nga tebakulaze kitandika kitya, myaka emeka, obugumiikiriza bwenkana ki. Okiraba some of the programs are even edited. So tuve mu bintu bya movies, tubere hands-on practice, tubere abantu abali practical, kijja kutuyamba nnyo mu bulamu bwaffe, kijja kutuyimusa, kijja kututwala wala, kijja kutusindika abantu gye beegomba. I can tell you, you can be a very good consultant. Mukanta akatono ako konyoma, that you call a small business, osobola okubeera consultant, abantu ne bava ebule ne bweya nga baze kwebuuzaako. But persistence, research, very important. Mikwano janga abalungi, I know we can still do better. We can still do a lot, provided singa tuzula exactly chetuina okola chim, chetuina okola. Mikwano janga abandaba, bino sibya kusavuwaza, bino sibya kuchiaringa ugambe our man, our no. This is all about practice. Nebo tunayogera ebigambo 15 nga tetutandise lwa leero, all those words are in vain. Bisobola obutaba na mugaso, naye bw'ofunamu ebigambo mu bigambo ebingi mu bigambo 10 bw'ofunamu kimu eky'omugaso n'okiimplimentinga kisinga 10 ebitakoze eki ebitakoleddwa. Jukira olugendo lwa kilomita 10 lutandika na step emu. You first lift your leg. No kola step esoka. When you make a first step, okugulu okula kuja kugoberera, you make a second step. But if you remain standing, olugendo lubate utambudwako. We can do better, we can perform, we can do wonders, and we can develop our country. Netuba mumbere yokuwe kwa sabu ni muntu buli kasera, government yambe. The government eina issues nyingi. Government eina ebizibu bingi. Government erimu kuroza kuruta uwe Southern Sudan, erimu kuroza kuruta uwe Somalia, erimu kuroza kubasomesa, erimu kuroza kubasaho, erimu kuroza karuruka 2021. So, eyo ye government joyagalo ekuyambe. The government cannot help us, but we can help ourselves. Basajja mivule jigumiza ne juwa twane jigumiza basajja kikere kyejja kyokka mu bunya ebintu ebyo bikulu olina okumanya nti abasajja kama yerandiza yeka. You have to kwerandiza basajja kikya mwogo bakikasuka kula basajja kikya mwogo olwo runnemye naye ndujukira nja kulujukira. So nti tumanye bichibye tulina okwekolera nebyo tulina okubanja government esobola okubeera obulungi naye nga nawe wekolera nga oyinakye weyamba. Tewali agenda kuyamba completely. Sijja kugenda nnyo wala. I wanted this to be a short video. Naye genda ku YouTube channel yaffe for subscribing Bajita Nairo Vibes Media. We have a big plan this year. Tuina ebintu bye twagala okulaba nga tubichenjinga na dawa no social media okubanga at least obulamu bw'abavubuka busobola obutasigala kyekimu. You can share this video to your groups, WhatsApp groups, the Facebook groups, so that abantu bafuna information eno. Abantu babulira mu politics, buli omu politics jayogerako. Abantu baagala ebintu ebinsaltinga, naye ate omuntu omu asobola okuwuliza information ng'eno kikuyamba, kibako we kikusindika nti abo abajagenda kuva mu season ya elections ng'olina w'otuuse. Kani imagine obadde okimanyi nti mu kisanja ky'emyaka 5 omuntu eyasimba kartunsi in 5 years oba ofuna sente in 1 acre zitenkanika. Just 5 years abantu gye bamalamu abagenda mu parliament ze bamala mu parliament ba LC5 gye bamala. Naye if you made 1 acre of eucalyptus tree in 5 years oba toli wanjawulo oba tojja kuddamu kubeera mwavu. Naye emyaka 5 gigwako nga for sure ononye ekintu ky'okoze
nga tochiraba nga nebwe bagamba ntobeko at least akanta katono koleta ko presenting eri abantu nga tokola chi nga tokalaba ntibina ebintu beko che bituyigiriza ntibano banabyafuzi we aba bala myaka 5 ne bakomawo kujyo kunonya akalulu nza atali munabyafuzi myaka 5 nkolera muchi na efe tuina plan za weekend nti ku Friday ngenda kubera mu mbaga lulinge enda kuchalira ko mikwano jange. That is all wastage, but think of what can